ng'oyagala oyo omwana gw'olina aleme kwerabira bulamu, kola bino. Ekisooka, abaana abo balekere erinnya eddungi okuyita mu by'oyogera n'ebyokola. Ekyokubiri, fuba nnyo okulaba nti abaana abo obeerako ebintu by'oyogera gye bali. Era ng'ekiseera bwe kirituuka nga toliiwo, baligamba maama yagamba bw'ati oba taata yagamba bw'ati. Kati kikola nnyo amakulu nti buli kiseera lw'oba n'abaana bo obeereko ebigambo by'amagezi by'oyogerako gye bali. Kubanga ebimu ku bye bali kujjukirako nga taata oba maama, tokkiriza kuwambibwa mwoyo gwa simu oba midiya. Waliwo famire ng'abaana bwe babeera awaka awamu ne bazadde baabwe, abaana bwe babeera ku TV, taata abeera ku laputoopu ate maama ng'ali ku simu. Ne mubeera nga famire yonna weeri naye nga tewali ayogera na banne oba na mulala. Ne mutuula ku lujjuliro oba emmere ne bagijjula, abaana ne baliira mu bisenge byabwe, taata n'aliira mu kisenge kye, maama n'aliira mu ffumbiro, abalala bonna ne baliira gye bali. Naye ekiseera ky'okulya bwe kiba kize oba nga kituuse, fuba nnyo okulaba nti olya n'abaana abo. Ebyo bye bimu ku baana bye bajja okujjukirako nti wayogeranga gye bali. Ekyokusatu, beerako ebintu bye weerekereza n'abaana bakimanye nti obyerekereza ku lwabwe. Bintu nga ki? Nti osobola okulekayo omulimu ng'ekiseera ky'okuzaayo abaana kituuse, omwana wo n'omuvuga n'omutwala ku ssomero, ate n'omuvuga n'omuggyayo ku ssomero ng'ekiseera kya holiday kituuse. Ekirala, fuba nnyo okulaba nti abaana bano obeerako ebintu by'okola nabo. Abaana nga taata banyumize ku ngero, abaana nga taata bayimbire ku buyimbo obw'edda, baziniremu, zannya nabo. Ebyo byonna byonna bw'obikola bakiyita mu luzungu, you are creating memories with these kids. Nti ekiseera bwe kirituuka ng'ovuddewo, ebyo bye bajja okujjukirako nti taata yatuwanga obudde, yalekangayo omulimu n'abeera naffe, yatunyumizanga engero, yatuyimbiranga obuyimba. Ku lw'omukaaga oba olw'essande taata ye yafumbanga. Oyinza okuba tosobola kuwaata, naye osobola okusiika eggi, osobola okusiika enkoko, osobola okusiika ebinyeebwa, osobola okubafukira kyayi. Weeteekeko omuwendo ng'omuzadde, abaana bakulabe ng'ekyokulabirako gye bali. Okuweerera omwana tekimala, ekyo kya bulijjo era kikusuubirwamu ng'omuzadde. Naye waliwo ebintu ebirala by'osobola okukola ne bijjayo ekifaananyi ky'omuzadde ekituufu era ekijjuvu. Era n'okusinziira ku nsonga eyo, tutegese kye bayita camp, teens drop off camp, ejja kubeerawo omwaka ogujja mu mwezi ogusooka ogwa January, okuva nga 6 paka nga 11. Twagala otuleetere omwana wo oyo atandikira ku myaka 8 paka 18, tumutegeke omwana asobole okwezuula ki ky'ayagala okubeera. Bw'aba mulenzi amanye by'alina okukola ng'omulenzi paka lw'anaakula afuuke omusajja. Bw'aba muwala amanye by'alina okukola ng'omuwala paka lw'anaafuuka omukyala. Obadde okimanyi nti nga ggwe omuzadde waliwo ebintu by'otasobola kwogera n'abaana bano, nga waliwo abakugu abalina okwogera nabo? Kati y'ensonga lwaki oteekeddwa okuleeta omwana mu kampu eno. Nkikubuulidde obudde bukyali obeere nga weetegeka. Ojja kusasula 25,000 gyokka omwana omuleete. Olukuŋŋaana lugenda kubeera mu kifo bakiyita Nakate Memorial Nursery and Primary School eseeta. Tubeere nga tutegeka omwana oyo. Osobola okunkubira ku simu 0772 374 437. Weebwe omukisa.